Saba Banbera kakamu aliyeri agambo tulina abayaye kubagenda kuba abantu bakoze mukola fujjo nze gwenna Selector, shambala mwane mabe. Musiendeleni aligoma mu bisembe zenu. Twanirize chairman wefe utugenda kurondoro nako rwa 28. Abatuze kugenda kukiriza muntu yenna eyajja nasenga obusenzi gabwe bwoli natuuka wano newengamya simwe kugenda nganga bagenda mu lubiri okutwala amakula ebyo tugenda kubisanyawo mwali museke mivu ndi musajja omukozi w'emirimu egy'enjawulo naye ng'omulimu ogusooka ddala mu wakati awo Bwemanga mulina ebibanyiga nga mukakasa nti obukulembeze obuli obubanyigiriza kano ke kaseera era gwe mukisa gwokka okukyusa obukulembeze
nze gwe mugenda kuwa akalulu kammwe munneesige nga mwemuwuliriza ku bantu abasinza okunninaana ennyo mwabesinyo muyinza okuba nga temukimanyi naye bannassenyondo bamanyi embeera zange neyanza nnyo okumpuliriza neyanza nnyo neyanza egyo katweyongereyo mu kisaawe Kamanzi Kosiyano nakulemberera emyaka 18 naye nga abantu baali bakyali batono ng'ekizenga kyali kibira ng'abantu tebannaba bangi naye kakati abantu baayala wamu bantu ekizinga kino naddala Ssenyondo zoni gye nali nkulembera era kakati tuleese omuvubuka envumuulo Robert nga tusuubira tayinza okukola emirimu gye nakolanga era tubadde tusaba singa aba atuuse mu buyinza Nakawuki chairman wa district chairman wa Gombola Sendege yaddeewo batuyambe bakugule mu LC eno kubanga LC okuva e Makungu netusanga ekyabagwe Bukiina ne Kasaka olwofuuka tutuuke Ssenyondo abantu abo badde nsaba nti gavumenti yandituyambye abantu abo ne bakwatagana bulungi abantu abo ne bafuna LCs kubanga omuntu ayinza okubeera e Kasaka naye okujja kwe Ssenyondo LC ekimukalubirira nga wala omuntu ayinza okubeera e Makungu okujja e Bukiina nawo nandibadde nsaba nti Bukiina ne Makungu bafune LC Kasaka ne Ssenyondo naye sigale LC tufune LC kyandituyambye nnyo okuba nti tukulaakulana kyandituyambye nnyo okuba nga muvumenti yaffe eno gyetweyagaliramu ng'abantu tubatuusaako saavisi naye kati Kaguta Museveni ne batuteekako emisango tulwana ekitali kituufu olwayo tulondera Ssenyondo okuva e Bukiina ogende Ssenyondo 15,000 kyokka nga wootunulya ebbendobende eriri nalyo ddene emwaka guli gwe twalonderamu twali abalonzi 775 naye olwaleero abalonzi beeyongera obungi kati tuba tutindiga eggendo ddene osanga abakadde tebalina ssente ekitundu kinene nnyo kyetusaba mukulu Robert nkimanyi bulungi nti tumutebbeeta ente bajjagirwamu ya ssentebe naye empeereza ennungi siina nnyo bingi nze Kasenge Maddi chairman wa NRM naye nkunga abantu kugenda kulonda Robert ajja tuweereza bulungi se gange nze Kasenge Maddi chairman wa NRM vice wamu kwerosi ate ne kumuluka ogugatta bunjakko ekituleese nga tulaba nga tunoonya omukulu Robert wekufuna obuweereza obutuufu tutunula obuweereza obuliko tebutuwadde mukisa ekitundu kino kinene nti olaleyo woosinzira okuva wano okutuuka e Makungu wandibadde wasaana LC 3 naye wala tulina LC emu tetufuna saaviisi kyebava olaba tuleese omukulu ono atuyambe tulabe nga tufuna okwekutulamu ku LC naye tuli mu kunyigirizwa nti saaviisi za gavumenti tetusobola kuzifuna twandibadde tuzifuna naye zituukira Ssenyondo tutunulya ekitundu kino kinene nnyo kyetuva ffe nga abakulembeze ba NRM okulaba nga tuteekako Robert asobole okulaba nga abantu bafuna empeereza ennungi ekirala twali tulondera e Bukiina emisango akina okufuga nga ntanga omwamikazibwe omutaka wankuna naye tubadde n'okunyigizibwa kungi nnyo omukulembeze abaddeko abadde nakyema atagambwako ate ng'ovuddeko ekyo abadde atwala okuva ku nusu 10 kati bye tusaba ssentebe mwami bw'aba amalusamasobola okudda muyinza asooka gyewo embeera yobonnakyemalira buli muntu amutwale nga bonna bakyenkani omwavu ekyokubiri twagala agatta abantu bonna babeekimuolekubawo ntalo naye saawa eno Ssenyondo buli muntu mulabe wamu era buli muntu akolagana naye ndaba nga wetutuuse tulabika nga ekitundu kino kwe kusoomozebwa kwe tufunye oba olyawo olw'obukulembeze twemulugunyaako olw'ensonga ezimu oba endala naddala
waliwo embeera y'obutali bwenkanya, waliwo embeera y'okulengeza mu bukulembeze naddala abantu abakulemberwa, ne wabeerawo embeera ey'okugezaako kugamba okutwala ebintu mu ngeri ey'olukujjukujju. Ebyo bisinze nnyo okuluma abantu baffe. Ne twagala okuleetawo embeera tuggyewo ekyo ekinyigiriza abantu, tuteekewo obwenkanya, kubanga omukulembeze yenna yenna aba ateekeddwa okuweereza abantu nga yeesigamye ku mugongo gwe era ng'afuba nnyo okulaba ng'agonjoola ebyo ebiruma abantu obutasobola kulabika nti batuuka ate mu mbeera ey'obutabanguko. Suubiza mu byonna era ekyasinze okundeetera ddala kwe kuleeta amazima awamu n'obwenkanya, kubanga amazima n'obwenkanya bibadde bibuzeewo nga tebikyatambulirwako. So bye twali twasuubira okulonda obukulembeze obukoze eki obubaddewo, naye tugenza okulaba ng'ate okunyigirizibwa ennyo okulengeza ebboggo awamu n'okulengeza abantu baffe, abantu abakulu nga batwalibwa ng'abaana abato, n'obutabawa mukisa kusobola kweyogerako na kutuusa nsonga zaabwe okusobola okugonjoola ebizibu byabwe. Kitundu kino ebbendobendo lyonna okuva Ssenyonyo paka okutuuka e Makungu okusitukiramu nga temwetiiriridde luno lweya lwamu nnyindo, twetaaga okufuna enkyukakyuka mu bukulembeze bwaffe. Nga bwe muyaayaana nti ebibanyiga bingi, temugenda kusobola kwetikkula bibanyiga nga musigadde mu mayumba gammwe. N'olwekyo mweveemu. Omuntu yenna yenna ayagala okuzaala omwana oba omuntu ayagala okufuna ku ssanyu ly'omwana ateekeddwa okugumira obulumi ne yeewaayo n'azaala omwana. Bw'otagumira bulumi togenda kufuna ssanyu lya muki lya mwana. N'olwekyo mbakoowoola nga mbakubiriza abantu b'ekitundu kino Ssenyondo paka okutuuka e Makungu ng'ennaku z'omwezi 28 nsaba munneesige munsimbe mu mugongo musobole okumpa akalulu kammwe era mukakasete omuntu gwe muwadde akalulu ye muntu omutuufu atagenda bafuukira kizibu nga bwe mubadde mukaaba. Erya gavumenti mugunjako essomero lino terisobola kuweereza abantu ne bandibadde balyagadde kubanga olugendo lunene nnyo okutuuka abantu bano gye bandibadde basomeseza abaana bano. Era kye tulina abaana bano bagenda bugenzi mu nnyanja ne bavuba ate nga naye bavuba nvuba mbi. Olw'okuba envuba ennungi olina okuba ne miliyoni za 3.5 okulaba nti oyimirizawo embeera eyo. N'ekyo abaana tebasoma olw'okuba nti amasomero ga gavumenti eddalo liririmu naye teritumala bwolaba kapasite y'abantu berisavinga. N'ekyo omulanga gwaffe nga bakulembeze saba tukwatagalire wamu omulimu gwaffe ffe kutuusa ku mmwe nemutanaba kutegeera nti gyeri kugulaawundi tumenyeka n'emirimu. Tusaba gavumenti etukwatibwa ekisa erosi zino ennene nnyo kati ng'eno ey'Essenyondo etemwamu esobole okuba nti abantu bonna bafuna obuweereza obatuukako mu biseera ebituufu balemera bakwevuma gavumenti yaabwe nti tebaweereza naye nga osooba oli awo kibadde kuba nti ekitundu kinene nnyo ne batasobola kufuna buweereza buno. Nti tunoonya obukulembeze obupya, tulina ekizibu obukulembeze buno obubaddewo. Tikyemaani waffe abaddeko Mwami Charles Mukalezi Kasozi obuzibu tumusanzeemu nti abantu baffe bano abawansi bw'abadde ngazza okubayambako n'awunzika ng'ate mu kubayamba ateekawo engasi y'okubotolako ebintu byabwe. N'osanga omuntu n'ekibanja kye ng'omugamba ati ngenda kukuyamba naye okukuyamba nja kusobola kusalamu haafu nange nfaneko haafu ate ndikutusako obuyambi. N'ekyo kyetuva tugamba nti naye mu mulembe guno tewandibaddewo muntu yenna kati minisita Nkula Mwami Balamu ng'otambula tewali wantu wonna woyamba abantu bagamba nti abantu kanze mbayambe naye mugenda kumpaayo ente. Tulowooza nti mubukulembeze buno obuliwo omuntu lwokussaamu obwesigwa wandibadde oweereza abantu n'obwesimbu n'obwenkanya ate tuleme kuba nti tukola ki tunyigiriza abantu baffe. So olw'okuba nti abantu bagamba nti tatambuza bulungi mirimu naye yennyini akuba ettooki mu ebyo ebiremye munne asobole okubyebuulirirako bimuyambeko ate okutambuza olugendo lw'obukulembeze n'obuweereza eri abantu baffe twewala obulipo obadde mu kisanja ky'omukulembeze abaddeko. Kibalemerera bakyamaani luliwo twakulemberera byali bibira naye kati abantu bafuuka bangi baayala era tulina abalunzi abagenda mu mutwalo omulamba. Kale nno n'olw'ensonga eyo mbadde nsaba ome wano bannange mwebale nnyo mwebalejala kumpuliriza ekisaba kwange Chairman LC3 oba LC3 wa Masabo County ng'olunaku olwali tubadde n'okulonda abakyala era kutambudde bulungi
nekugwa bulungi ne tubamu ne laale eza campaign era ezibaddewo ebonjakko wano ngezezaako ozigoberera nga netegeeza ndabe baani abakola effujjo oba bitambudde bitya. Omukulu Robert Misanvu akuyira leero olwaleero era nga mbadde ngezaako okwetegereza bwe bitambula okuleka tewaba nnyo ffujjo libeerawo n'okuba tusobola okuwa lipooti ku ki ekibaddewo. Mpozi mu tawuni y'emu tusanze ne chairman waffe aliko naye ng'alina watadde laaleeye mpola mpola. So nkubiriza mwenna abanoonya obululu okubeera n'empisa tusobole okuyita mu kalulu kano kubanga akalulu weekali naye ate tujja sigala nga tuli muntu omu. Bakadde bange mwenna Uganda yonna seera kyakunoonya kalulu naye mubeere bulungi kubanga tukyabeetaaga. Bye bitonotono byensobodde okutuukako tukyatambulira ddala tulabe eggombola mu byobululu oba mu byokunoonya akalulu bimiridde etya naye nga wesobodde okutambulako olwabwe. Engombo yegamba nti obumu ti obuntubulamu nobwesimbu eri bannakitundu eri bannassenyondo bonna ekiina Kasaka Makungu wamu nekyabagu nga mbeebaza olw'okuba n'obuvumu era okwewaayo okusalawo okujja okwanika obulumi bwabwe eri ekitundu kyabwe era ne balaga nti beetaaga okufuna enkyukakyuka olw'ebyo ebibasoomooza ebibanyikiriza olunaku olwaleero okuva wetwamaliza okulonda wiiki eyaggwa okutuuka olunaku olwaleero nga neeyama gye bali nti nga bwe bantaddemu obwesige nange ndi mweteefuteefu okubaweereza mu mazima awamu n'obwenkanya nga seekubidde nga sigambye nti oba ono mukwano gwange oba oli si mukwano gwange wabula mu byonna okutuukiriza obuvunaanyizibwa ng'omukulembeze gwe nteekeddwa okutuukiriza okusobola okulabika kutwala ekitundu mu maaso. Kino ekyakalulu k'okulonda LC twali badde nga kati bannabukiina tulonda ssentebe nga waffe wa LC ya bukiina naye era tugenda kunzika tulonda chairman wa LC ya Ssenyondo ffenna era atufuge mpaka Makungu. Kale nno gavumenti twogera okulikulira omulanga era minisita wa gavumenti ez'ebitundu mwami Balamu ensonga eno agirowoozeeko nnyo ey'okukutulamu LCs zonna ennene mu Uganda zisobole okwongera okufuna obuweereza naddala ng'enteekateeka za gavumenti parish model ssente bwe zijja ssente ebitundu ebisinga bifuna ntono olw'okuba binene nnyo. Ssente omuluka n'osanga nga ssente zizze muluka naye ng'omuluka guliko ebyalo bingi kakati nekireetera abantu obutafuna bulungi empeereza ya gavumenti olw'okuba nti LC nnene nnyo. Tusaba LC bwe wabeerawo omukisa gwonna gavumenti tuyambeko LCs zikutulwemu bantu basobole okufuna obuweereza obw'omuggulu. Muganga Richard Magoba bangalira wano mu Kiina sub-zone LC yaffe enkulu Ssenyondo LC wano era LC yaffe ya Ssenyondo etambulira ddala okuva Ssenyondo paka Makungu eri. LC eno nnene nnyo obunene bwayo buleetera abantu obutafuna bulungi buweereza mu sipiidi. So nno tuwanjagira gavumenti y'ebitundu nti singa etuyambako okukutulamu LCs zino ezisaana okukutulamu obuweereza busobole okwongera okunyikira obulungi mu bantu. Kansala w'omuluka guno okwebunjako ogwira LCs 7 yokutuusa obubaka bwange eri minisita Balamu Ssebo olaba otambula mu bitundu byonna ng'okwasaganya ensonga ez'enjawulo ate ne minisita waffe omubeezi Justin Nameere. Ssebo minisita tulina obuzibu wakati mu kubanga olwanyisa ebizibu ebingi ekitundu kyaffe kino ekyaggumba y'ebuwama olw'obwebunjako mu butuufu n'osanga LC nga gyenvaamu ey'Essenyondo nga LC emu erimu saabu LCs 4 n'abakulembeze ba chairpersons abasaabuze ezo bana. Ekitundu nga omuntu okuwabira munne omusango ayina okutambula ate omutwalo omulamba atuuke wali chairman atuuse ensonga ye. Nabwe ekitundu njala kusaba tobulumi buno ku gavumenti yaffe ya Mwami Museveni mu bingi byekoze nsaba na kino ekizibu kitulobwemu nti twalibadde mu kaseera tukyalina bitundu nga binene nnyo
abantu obuweereza nebubalwawo okubatuukako kankuba ekyokulabirako nze ngaatwala omuluka guno omuluka guno batulonda tulinamu bunjako e ne bunjako b mu kulonda sente za parish development model nga zijja obukadde 10 bwe zijja tusanga obuzibu bunene okuzitumaatibwa muluka guno kubanga munene nnyo nze ndi kansala bukansala naye nalondebwa n'obukulu obugenda mu lwenda ng'ate ne bannange be navuganya 5 buli omu yafuna obululu obusukka 4 okudda waggulu nolwekyo tusoomoozebwa okulaba nti obuweereza bwa gavumenti buva ku magombolola ku byalo bino butono ddala ate si gitambudde esinza okuba ennene tulabye nga LC Ssenyonde esangibwa mu Bonjako Mpigi disitulikiti ng'ate eyo nnene nnyo kubanga erimu LC nga 7 erimu Kwata erimu Ssenyondo erimu Kasaka erimu Bukiina erimu Kyabagwe erimu Makungu ebyo byonna nga bitundu birimu LC emu so olugendo lutambudde okugenda okumalayo LC eyo lubadde lunene nnyo ddala nsaba gavumenti eteekewo okusalaasala muzi LC okulabika nti abantu basobola okufuna obwenkanya oba n'okufuna obuyambi ne banatabira wala nnyo n'abakyamani baabwe kubanga bafuna okusoomoozebwa okujja okulipootinga wa chairman era nga LC eno tujuzudde ng'erimu chairman 5 LC emu kitegeeza singa babujjawo okusalaasala ati swali badde LC zibaamu 3 naye olw'ensonga eyo obukuumi obwo baba tebuyinza kumala ku LC buba butono